Mumpaka za sekafa w'abakazi eyakagwa, Sandra Nabweteme y'omu ku bazannyi abayolesa omutindo omulungi. Ono yateeba goolo 5 mu mipiira 5 gye yazannya mu mpaka zino. Tukitegeddeko nti Nabweteme yatandika okugegeenya okusamba omupiira nga wa myaka 5 gyokka. Nnya omupiira nga nina emyaka 5 nga mbeera ne jjajja wange Natete. Jjajja wange yali nga abeera Natete nga ave Natete najje Katwe nga ndeete Katwe ne training. Ono omutendesa Ayubu Kalifa Kiyingi yamusanga asambira Proline FC n'amukansa okwegatta ku Kawempe Muslim. Bwe namaliza P7 ne ngenda ne joininga Proline. Ma Mr. Abuja yandabira okwegatta ku Kawempe Muslim mu 2009. Mu 2021 Nabweteme yafuna omukisa okusambirako ebweru wa Uganda mu Iceland era nga endagaano ye olwaggwako n'akomawo e Uganda. Wabula okuva olwo abadde tannafuna kilabu ndala gy'asambira. Obudde buno atunuulidde kukola bulungi e Morroco asobole okufuna kilabu emutwala. Neetegese bulungi okulaba nga nyamba ettiimu yange nga Uganda okulaba nga tuteekawo performance ennungi. Inshallah buli omu kyasuubira nti funa club. Mu 2015 Nabweteme yawangula engule y'omusambi omukyala eyasinga okusamba omupiira era n'afuuka omukyala eyasooka okugiwangula. Sharifa Nambi, NTV Kusawemu.